Yes, cool PROJOURN media atemotu ye omukulu Bobi wine avuddeyo nasima banadiini abamu abavuddeyo ate ne batandika okwogera ku bikolwa ebyomukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni n'obivumirira naddala omuli ekiwamba abantu omuli atemotu n'okubanga omuli waliwo okutulugunya bannayuganda naddala ababali ku saidi emuvuganya Bobi wine bwe yakyaddeko mu chachemo awe egeyaza yavude na gamanti esawo zino edobozi lye tuchesigamyeko lye lyaba na deni olwensonga nti Tibwabura bo tannabayingira nnyo bagula okujjako abamu na gamanti naye ate abamu we bavaayo ne basirika ne batogera ku bintu bino ate mutu oyinza okwenyamira nagamba abayimbi bonna abasinga nabo babagulagula dda kati babakozesa bali mu nsobi nagamba no gamanti ate wetudda ku bannabi abafuzi abo bo basiiba bakyuka Tibwabura asiiba abagula buli lukya n'agamba so eddoboozi naffe lye twekutteko lye ly'abanaddiini n'agamba era bonna abavuddeyo ne bavumirira ebikolwa ebyo n'abeebaliza ddala ye nga omukulu Bobi Wine PROJOURN media tewerabira okusubscribinga gwe omupya.